Olunaku olwaleero agombeddwamu obwala n'akwatibwa. Abadde alina we yeekweka side z'ekisaasi ku hoteeri emu nga gye yeekukumye gy'avumira Beene. Mpulira, ssebo. Essaawa zino abadde aduula, abadde avuma buli kiramu, abadde tataliza muntu n'omu, gakaaba gakomba amayitirivu ennyo agakala zonna. Mpulira, Uncle Frank. Era sigenda kweyongera nnyo wala nga sinaba kwebaza omulimu ogukoleddwa aba CID. Balina department gye bayita media crime. Ha. Wangi? E, balina department gye bayita media crime. Abamu tugenzeeyo ko, ssebo. Mpulira, ntiddemu. E, tugenzeeyo ko abamu nga tulinayo emisango egy'okwoza, lwakuba ffe egyaffe gyamala ne giggwa, naye nga bakwatiddwa, nga bakwatira wamu n'ebitongole ebirala ebikuuma ddembe. Bagenza omwana oyo ne bamukwata, era saawa zigenza owera 12.50 awo ng'ali mu ngalo zaabwe 5. Era essaawa zino ali Kira Road awo ali awo. Aba